kubole eddembe ly'obuntu buli lukya byeyongera mu ggwanga nga bannansi bangi naddala abawagira ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti bazze bakwatibwa ebitongole ebikuuma ddembe naddala abasirikale abatambulira mu mmotoka ezaakazibwako drone era n'egye buli eno bangi tebakubako kya mulubaale okuva lwe bakwatibwa ebitongole ebikuuma ddembe ate abayimbuddwa bangi bavuddeyo n'ebiwundu ku mibiri gyabwe nga balumiriza ebitongole ebikuuma ddembe okubatulugunya mu nsisinkano yaabwe emalako omwaka etudde nkya ya leero abakulu mu mukago omwegatta ebiina by'obufuzi mu ggwanga gu National Consultative Forum baagala babeewo okwogerezeganya ne gavumenti ku bikolwa by'okutyoboola eddembe ly'obuntu ebigenda mu maaso bibagamba nti singa tebisalirwa amagezi eggwanga lyolekedde akaseera akazibu. Uganda eri masanganzira gavumenti abantu tebakyagiriramu ssuubi kubanga nayo tefuddeeyo kutasa bantu baayo. Bano bakubaganyiza ebirowoozo ku kiki ekirina okukolebwa gavumenti okuwulira eddoboozi lyabwe ku ebyo ebiruma bannayuganda nga munabamu badde baagala bateekewo obwegugungo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo wabula kino abamu bakigaanye ne basaba wabeewo okuteeseganya okusobola okugonjoola ensonga zino. I beg and I applaud members that we go in for demonstration because we are yes. Madam Chair. There is no law which will protect us. Conclusion, if we have demonstrated. There is no party which has given NCF consent. Sente w'omukago guno Jole Mugisha okuva mu kibiina ki NUP alumiriza gavumenti okutulugunya abagivuganya n'okutyoboola eddembe lyabwe mu ngeri ez'enjawulo kyagamba nti wasaana okubeerawo ekikolebwa. Young people are being abducted. There is illegal detention. I don't need to mention the case of Honorable Sewanyan and Honorable Sekiri. And yet each time we come here, we talk and repeatedly talk. Different groups of people have talked, but government has kept a deaf ear. Mugisha agamba nti basazeewo okusisinkana omukulembeze w'eggwanga kw'ossa n'abakulu ebitongole by'ebyokwerinda okulaba ng'ebikolwa by'okutyoboola eddembe ly'obuntu bikomezebwa mu ggwanga. Tugende twogere nabo bwe bagaana nga tukola sanide kukorwa nga tumaze kukonfaminga ntibaganye. Michael Osinde munakibiina ki UPC era omwogezi wa National Consulted Forum agamba balowooza ebiina by'obufuzi okwogerezeganya ne gavumenti lirimu ku kkubo eriyinza okukomya okutyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga. Okutambuza ekigambo kya kuteesagana nga tuwengejinga okuviira ddala wa president paka wansi omuntu wa bulijjo. Sadamu Gayira akola nga ssente w'ekibiina ki People's Progressive Party ategeezezza engeri yokka eggwanga gye liyinza okwewalamu ebikolwa by'okuyiwa omusaayi kwe kuteekawo okwogerezeganya era nga si baakukoowa kwogerezeganya kibiina ki NRM ekivunaanyizibwa obutereevu ku bikolwa bino. Buli kiseera tetujja kukoowa kwogera na NRM nti engeri yokka ey'okutaasa eggwanga eno obutagenda mu kuyiwa musaayi bo kukkiriza nti waliwo ebisobye byogerweko. Richard Mwanje ne Paul Bakabulindi, BBS Telefaina, Gambuuze. Nga tukyali mbufu bwe bumu abakulembeze mbitu.